Ndowooza omaze okuwuliriza akatambi ako omwami Isma byagezezaako okwogera. Tebibadde bigambo byange wabula bivuddemu oyo omwami abadde omu ku bantu abali close eri omugenzi. Wabula katusabe bino bibeere nga binaggwa bulungi, nze nga bwe ndaba si byakukoma leero, bitandika butandisi. Nawo amanya yenze Sheila Adita nga mberekereze nkusaba obeere nga osubscribinga ku YouTube channel yange for new updates. Imbagala nnyo. Kinenga buli muntu abadde amanyi munne wabula wadde tetumiitinze oba tetusinkaganye nga wadde tetukanyiza mbingi mbadde mwagala nga mulamu siyinza kujjawo fact ti abadde articulate, abadde intelligent, abadde analytical, somebody who ajja kugusa ensonga. Omanyi ne mweno game oyagala nnyo ba opponent abali na quality tofuna bufunyi bantu leero ali eno enkyali eno ng'omanya atatereera mu kifo. Abantu batanya amanya nga tali consistent. Jakana like him or not. Abadde musajja ali consistent nga akubulira ensonga ze. Yaganako n'okumeeting aganza sijja tuula na Ichuli. Ne mugamba lekayo. Ichuli ojja mulekawo. Naye nga simanyi kinaatuukirira. Kati Mukama Katonda aw'amaanyi. Njagala njakana awufune ekiwummulo eky'emirembe n'okutegerako ekimuse. It's shocking. Young man afudde. Abantu bajja kujja boogere bingi nnyo naye ekikulu life yeekoze eki etuvuddeko. Wummula mirembe jakada amawulire ngajja ku source entuufu nkebedde nga bwekityo bwe kiri. Nina eddakiika ntono nnyo mu kunyolwa okungi nabadde Arua nakooye nnyo nsaakadde amaloboozi sometime nfunye amawulire amabi ati nga bw'omanyi nti ku nsi kuno tuba kujjane oba n'embaga 3 zokka, ey'okuzaalibwa, ey'okuwasa n'ey'okuziikibwa. Embaga ezo 3 emu gy'oyinako amaanyi, ey'okuzaalibwa togiyinaako n'ey'okuva mu nsi eno. Atuuse ku mbaga ye ey'okusatu Jakana. Tuyiga ki? Jakana tumuyigiddeko ebintu bingi, abadde musajja annyonnyola ensonga ne zigguka. Ne bw'oba tomwagala osobola omufunamu okuwa ensonga. Abadde tavvoola, tawemula, naye ng'akuteeka w'olina okujja. Abadde mukukutivu nnyo ku byayita era nange mbadde muwuliriza naddala ng'akutte ku nsonga za Buganda, Chwa bwe yajja, Kintu bwe yazaala Nakintu n'afuna Chwa, ebyo byonna badde muwera ddala ekitiibwa. Tubadde tusaaga obanga twogera ku live enjogera nnyingi gy'oyinza n'okujjayo n'ogamba Isima wagamba bw'oti iki, naye bye bibeera mu blogging ng'oli mulamu simwagalizangako kuba mu mbeera bweti. Naye nga newe mba sigimwagaliza vu mu vu nfuufu mu ki mu nfuufu. Era weebuto we bujja okukya bagambe nti ne Ichuli bamusanze mu bathtub ng'afudde. Mu nsi eno tubaamu kajja ne katono, teweemalangamu nnyo ate tewejjangako kikusanyusa. Abantu bakubira emizira naye olunaku lwofa bwe bamala okuziika wayitawo eddakiika ntono abooluganda bo ne batuula batandika okukwata amasimu ne boogerako n'abataasobodde, nga kwaba abataasobodde mwe muli abe watyanga ennyo nga ne woba olina kyokologama gundi tategeera, naye lwofudde yakuba essimu n'agaasijja sobola ziika mbadde nkima konteyina mu Mbaasa. Otuuka abaganda abo bonna bamala okuziika baba bapulaninga kuliisa abantu bazze kuziikirako ennyama, enkoko, ebiki. Muno nno batandikiramu n'okuduula ani yasinze okusonda. Nze nasinga oteeka ku lumbe lwa gundi. Bwe bamala abaana bo bawazaala batandika okugamba ab'omukyalo nti ffe tuddayo mu kibuga anti tulina okukola. Olwo ku mulimu gwo bosi waatandika okunoonya anaakuddira mu bigere. Munnange olumbe lwo olusooka lubeera lw'amaanyi, wabula eziddako awo abantu batandika okujuliza nti munnange musajja mulekaawo mmule mirembe. Olumaliriza nga ne yali mukyalawo kabanga nga kayiseeyise genda olabanga obuzannyo bwa comedy ku TV bw'atandika n'omuzzaako enseko. Sipiidi kwe bakwerabirira eba y'amaanyi nnyo nnyo nno ddala. Ntegeeza ki nno mu ekyo nti nga tuli mu nsi eno abantu bonna abo b'oliko otera koloti ne weemalamu ne weekola ki bakwerabira mu kaseera katono nnyo. So bwe kiba nga abantu b'ofiirira basobola okwerabira mu kaseera katono nnyo ng'ofudde nga ne famire yo kweri
obulamu ku nsi eno obuliivingiraani nze nno nkugamba bwe nti nze ikiri obulamu ndiivinga bwange n'onvuma n'okola ki naye am living my life not yours kuba nkimanyi ne ku mutima ne wogamba simanyi bwe naafa peesi kwojja okunneerabirira y'amaanyi nnyo ddala olw'ensonga eyo mbagamba nti ku nsi kuno tuliko kaseera enjoy life okufa kuli so sudden nti toyinaako garanti weemazeeko emirembe owala noono owala n'oli weeyingiza mu bino simanyi ono ate era munnange siyinza kukola nti gundi alinda baatya ye bakola bikyabo bali myaka gino simanyi bakola we are living life koze ne time owulira ekigambo ng'ekigudde ku jakana nti saawa zino jakana maneya ne mie so you truly live life now we live life enjoy it because you don't know okufa tekumanyi nnyumba mbi jakana abadde mukomera nga yakadde titumanyi kimuse abadde musajja wattu awonyera naye nga gusa ensonga kitaawe abamusabanga nti omwana wange bannange mumumpe alina bisukaali bwebujje mukukomera naye amateeka si bwe gakola nagamba etteeka lizitowo singa ensawo y'amayinja gwe ne woga mumpe alina sukaali bannange tabafaako bagoberera ki process sijja kugamba nti mmanyi ekivuddeko as the president blog association ntuusa okunyolwa n'okusaasira famire y'ennyumba ya honorable Haji Nadduli olw'okuvibwako mutabani we omuto abadde very eloquent abadde awamu endowooza ez'enjawulo era nga bwe tulina okuba mu nsi we all need to agree to disagree to agree. That doesn't mean nti waliwo ayagala munne afe oba ave ku nsi eno ye ne weeba mwagaliza okufa ku nsi eno okufa kwo kwa muntu omu akusalawo Allahu subhanahu wa ta'ala era olunaku lumu naawe kulikutuukako nange kulintuukako. Njagala ntuuse okugamba abantu bonna abanyoleddwa tinange ndi wamu nammwe olw'okuviibwako omwogezi omulungi bw'atyo era ng'eddoboozi lye njaddisaalirwa njasigala mpuliriza obutambi bwe suubire famire ye eneesobola okuguma ekitegeere no kitegeera era tukikonsiivinge tukitwale tukiteeke munda nti ku dduniya kuno kola byonna by'okola ng'okimanyi nti oliko kaseera. Ffe abasiraamu tukimanyi nti buli lunaku olukya oba osemberera entaanaayo buli lunaku era nawe ng'ocelebratinga birthday kino kikubeeremu munda buli bw'ocelebratinga olunaku omwaka oba osemberera entaanaayo kolerera nnyo entaanaayo naye ne mwereega n'ojjako baganda b'ettaka n'olirwanira ne mwekyawa ng'agenda okulwa ku nnyo ku nsi eno okiwulira kumbe ng'olina olivinga any time we must create space for the new ones. Senga twali tetufa senga abantu abalala babeerawa tulina okufa tukuliyetinga space be bazadde bafune we bakola ki we babeera vu mu vu fufu mu fufu we tufa byonna tubireka we tufa byonna tubireka ebibadde bikwewaanya simanyi poloti simanyi era ffe simanyi ffe tulina ekyapa tuli baana b'abambi simanyi era famire zaffe ziri Amerika ziri London simanyi byonna obireka tulizukira ffenna tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Nze nabawo otegeera nti jakana musiraamu jakana ebbanga lyonna lyayogedde ng'obulamu bwakwotinga Bible which is okay nange ndi munaddi musiraamu but manye ebintu bingi nnyo ku non-Muslim side kuba maama wange afudde wa Jehovah Witness. Yes kyova owulira nga nasoma nkoyo boarding primary school obwo n'obuyimba mbumanyi naye bwadde tanga ennaku
izo obuyimba bwe babuyimba nga tufiiriddwa nga ndabanga agenda enkya tiweetugwa byonna tubireka wetufa byonna tubireka tusimbye ffenna mu kisinde kya Mukama waffe Yesu titulimulaba muggulu tiwamu n'abatuukiri bannanga akayimba akanzijjamu amaziga gesimanyi tobulaba nkamanyi Allahumma salli kabira abantu awo ng'owulirira ddala okufa kuli real. Mukama Katonda amuwummuze mirembe. Jakana adde musajja musiraamu naye quotation za Jakana zonna zibadde nga ku Bible. And we live in a secular state. It is only one God we believe in. Pulirayo abantu abanyiga ne bagamba isima obeera ku live n'oga Jesus Christ. Tondeetangako obusiru obwo munnange. Obwo bwe busiru bwezze nzija mu bantu abamu abalina radicalism. Nabbi Musa yani mu busiraamu si Jesus. So please, in times like this, we all humble ourselves and think again. Obwongo obanga obuzzemu ne bufuna reality. Ate mu bulamu bw'ofiirwa omuntu gw'omanyi bw'otandika kati mu generation yammwe mubadde temufiirwa kati mutandise. Wano abanupu mwalaba kati ne bajja kale mutandise olwo okula. Okola ki? Kati nze nafiirwa dda. Ffe kulumbe ffe tuba tunywa caayi ali mu sukaayi nga tutazeeko. Nga tutulabyeko wadde ettondo ly'ezziga twafiirwa dda. Girlfriend, simanyi first cut, simanyi abo bonna mu ttaka. Tezimanyi na nnyimba ez'abatta. So ffe weetuli, the trail is still going. Kati kyobala ne Museveni taziika. Yafiirwa dda. Si kyekintu ekipya. Kati watulaba nga tupa ku kawondo oba okyali muto era olaba kati olaba omuntu ng'akaaba atukulumbe nga omanyi oyo yakalaba abakoze eki abafa. Ffe twalaba dda abafa tubuuse emirambo Luweero batuttidde abantu bakuba kojja wange nga muleze sasi ne limuyitamu naye ne litankwata. Twafiirwa dda naye tekijjangawo peyini yakufa. Nabbi Rasuulu yagamba nti okufa kukaawa. Teriiyo muntu asobola kumanyira kufa. Wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba abasiraamu nti okufa kukaawa. Malayika mauti ng'ekukimye engeri gy'ekugjamu obulamu bagigamba ikwate Nabbi Muhammad n'enkwata ey'obwegendereza ng'emugjamu obulamu. Naye bakulaga nti era yawulira obulumi. Okufa kukaawa, okufa kuluma. It's pain. Teri ayinza mmanyira pain eyo. Kyova olaba n'oseka ng'omuntu afiiriddwa. Abantu ne baba bakwagala batya. Balaba ng'oli demon, ng'oli devil kuba okufa kukaawa. Okufa kuluma. Weetegeke byonna bye weetege. Kyova live life. Kuba kookola otya. Tugenda eri gye weebakira eringi bakubikke ettono. Tolizuukuka musisi ne bw'aliyita. Tolyenyeenya. Tulaaka ne weziriyita ku ntaanayo toliwulira. Ikyuli kyenva nkeera. Nkimanyi gye neebaka gye wali. Waliyo wengenda okwebaka mu nnyumba nga mukoka ne bw'aliyita. Musisi ne bw'alinyeenya ensi eno. Ekiri Allah yakyerekera. Ogenze. R.I.P. Nadduli. He lived a simple life. He articulated issues. You are a good man. We disagreed, but I never hated you in person. I looked forward to meeting you, but our political differences never allowed us to do so.
wali ontyanga nange nkutya naddala nga gwosinga okutyanze kubanga ng'otya wonna meetinga ate aba people power bajja kuwemula bajja kuvuma they cannot understand we can disagree on sit on the same platform njagala nnyo calling out mbadde njagala nnyo okufunamu argument analysis nze nejjakana I've always told Ibrahim Kasa I've always told Kasuku nti njagala nnyo abo bagayi opposition ajje tutuule tukayanye bwongo naye nga si personal you know naye oluusi tebajja kubanga batya bamanyi bwanajja kyobola bakayeya balemerera Gideoni tebamanyi watuufu waali ava mitooma watuuka walo ne yeesiba nnyo kabaka n'ayogera nnyo bunaawaana nnyo Bobi Wine naye nga tomulaba nakakofiira kati Gideoni nuupu neeremu muteeminga otherwise twandibadde nga ku platform ezo zonna ezo wano ku TV ya Obi wange bakeizwe bakola would have better analysis ne twewuliriza kubanga bino ebya mainstream tebalituwa mukisa naye tubakubye knockout ne batutandika n'otukyaza ku TV so ekisinza okunnuma nandiyagadde nnyo wano dde nga natuulako ne nadduli jakana ne twetwala kubanza ekyuli mmanyi nze nsinga ne bennasangawo bagwa kati batabuka omitwe wave eno wadde eno simanyi prodigal son simanyi ndi eno simanyi ate waavuma ba Toyota simanyi waavuma Museveni simanyi ate waawani kasita olibeera amatankane teekawo gw'omanyi nti abeera amatankane leero ali eno nze ekyuli ekinjagaza abantu mbakusayidi eki nempita mwena muowino nembaga mujebaleko ikyuli mpagira Museveni Toyota Emma ne Kaine Rugaba ne bantunulira neneeyongerayo seekweka siina bakuumi ne bakitegera nino kibategeeza mutwe nti ddembe lyange oba nsanyukidde mukyere nga gw'omanyi otyo baze kyenjagala ne balayisima wasoma oyinza otya okubanga bakwagala awo we banjagala kati eri baŋŋaanyeyo nette ndeka naawe okitegeera this is life kati okusoma jakanawe abadde afa okusoma mwogedde kikusomako eddigu lyagireseewaawo life abantu bangi nnyo wayikibenda yasoma oyiro n'avaayo ne first class diguli simanyi akeera mu tiica bukabuuza simanyi kanyankole kenyenyanyenya nkawadde obusente eyasoma oyiro but his life was not in oyiro. We are getting a lot of services from him, entertainment, becoming a big personality. Oyiro tetwandi mutegedde yandibaddeyo mu tanka mbweyo ng'enyola natti simanyi oyiro atonya simanyi gundi teyabika ani gw'olina omukozi akola mu oyiro gw'omanyi but you know wayikibenda you understand that's life amanga tetuneeyongerayo mbajjukiza nti wadde tufiiriddwa tetuyinza butamanya music mulungi ava ku aroma music oyo omwana omuwala gwe bayita aroma nze mpuliriza tisiina ti oba sente zenzija ku bayimbi abato no siina sente bayimbi ze balina zembajjako ate ziriwa naye aroma music katale andikando aroma music katale andikando pinki ng'ate aliko omulogo Jeff omwaka ogujja abawala abayimba abali mu mainstream mubeere very aware batulekendedde mbagala nnyo mbagalira ddala siyinza kusukka wano tetulina masannyalaze mutaaginge umeme kampani eyo Museveni yagaba tulijejjako ddi how can you live omanyi kyanjaba engeri gyerabika mumanyi munizo batema these are the corporate villages okiwulira abantu balivinga mu apartments kati toyinza tujjako masannyalaze tukozesa fridge emmere biki garagi zonna enzigi za switch please umeme be active mwanguwe amasannyalaze we gagenda ekawempa neyomulwawo ennaku 2 naye kyanja you cannot afford it tukozesa laptop si tuli ebintu byonna tuli ku byamasannyalaze please umeme mwe I want to have electricity in the next 20 hours mpozi nga temumanyi buyinza gye buli kitalo nnyo ekyajjakana aginadduli guma sigadde nze ikyuli nyange y'abalala oba giyite enkoko enjeru
nze enkokonjero y'ababuloga abasigadde ne bagoberera. Nsaba owuliriza akatambi kano bulungi nnyo. Bino ebigambo bivudde mu bloga Isma Olexas. Njagala okaweeko attention ate era ofunemu ekyokuyiga eri ggwe. Amannya yenze Sheila Adita nga tonaba ku viewing akatambi kano. Kindly subscribe to this YouTube channel. Don't forget the notification bell. Click on it so that you don't miss any of our videos whenever we upload new ones. So njagala owulirize akatambi ka Isma Olexas, then tumale tukomewo.